Ono ye wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Savugide wa. Ani gwe ba kutena ani. Kale netuwe yongera yombo zate nga tugamba ngaba tugambe ntio mkolo kwa abadeko abakuku na vubanji nyo jukira anti wabadeko mpozo musajja eyatarafia omukulu sheki muzata nga yaiwa omubiri ne yewa yonga sadaka ya rema ne hamza nateka yomugongo ne mumukuba mainja ne mumufumita wabula wano yasinzide ku mkolo guno na kukulu ilaba na mauli na gamba basajja banu batunuza mubi kamera byabwe ne yewa chasinzo kuwela nga batu sogola ne batu wanika songa tena oba ine bizibwe wabwe na gamba nze kisinga kati okunuma nti abana abanvuma ku social media ndina bona wano ku mkolo naye mbasonyie mbasonyie abagenyi bafabo olwaleero salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ambo byolwaleero biyinza okuba ebizibu okubira nnamya naye mukkirize abakakaalukanyi tutera kuseka luvannyuma olwaleero nange nsese kuba mmaze ebbanga bano abatuteekamu ebifaananyi ne batulowoozesa nti mikwano gyaffe nnyo ate nga nabo balina ebizibu kuba abafumbo balina abaami n'abakyala naye balina ebizibu mu maka byabyo tebabiteeka mu mawulire na ku TV balumba byaffe bye baagala okwanika naye beebaffe ate tunaabakolera ki naye beeneneese abantu abali wano bonna nze mwannyo okunsaasiranga mbadde ani ng'ayinza obutamanya nti nze ndi ku mugugu gwa kaadi naye ze bampa baazimpa naye mpaka lwe nnafuddeyo ne bagala ne mmwe temumanyi ti mu kintu kino nze Isimayiri mutabani wa Bulayimu Bulayimu yasadde akaani kaakati mwenne yasadde akwani tuyinza okuba tuli wano nga n'abanvuma we muli naye ng'omusajja omukulu n'agamba nti abantu bonna mbakoze ki mbasonyiye tunaabeera ku ekyo ye ate n'omaliriza okukkusa luno olubimbi lwa leero era n'osigala ng'okyalina gw'onyiigira aya kiringa ekitabu malira lulyeri ntegeeza lomwadda kuoyo ne muvuma nga kye mutamuvuma tekiriiyo sheeke nuhu muzata ku mukolo guno naye yakoze enkola y'okwensasuza anti mumugamba ndyo nti awuliriza atera nnyo okuwunjiriza pirawo kale nno na buli gwe yalabye nti ayinza okubanga ayinza okulya pirawo we amumalewo tewabaako kyagala okutuma mwana wattu akikutuma n'okikola mu bwangu n'otera omuvira kapirawo ke nasobola okukwate nga akevera nga ye ng'omuntu ng'owulira wano yagoze asofi bombya bano baabantu be twayise ku mukolo sijja kusibamu mutusaze mutusaze tabani wange misa aki wano gwe mpulidde nga abateekamu ku maanyi ne mukuba kundu nalabye leema nga basinkanye ne ssebunnya ne beegwa mu kifuba mwenna nga mulinganga abaluza nti mayitiza abakitamwe ziryawo problem temwapa mukisa kutunula mu bantu be tugenda kuyita invitation tuziwa baani ne mutuleetera kiraasi y'abantu abajjukira bakitaabwe ne basenga abo aba abafaako leero mmwe mulinganga be twajje ennabbingo mu ttawuni mutukoze bubi nnyo ku mukolo gwaffe guno tetwategeera saagala bbalimba tetwali bayise nja kusaba oyo omuwala Safi Gombya abatesitesi munzikirize wesize munnange kigwe tolinjo olukwenkwagala olumumala ng'odda eka tewali kikubeeza ku mukolo kusulako kapirawo ke kalyo mwanamwira pirawo kale nno mugambye nti nga bw'omanyi fe olutalo lwa Eddy Kenzo ne Sheki Muzata twalowooza nti lutalo lw'amaanyi nnyo wabula wano Sheki yatutegeezezza nti okusinziira ku ntalo z'alwanye kano kaali kawooko tuwaka just era wano sheeka we yatutegeereza n'atugamba bw'obanga omanyi muko omuntu yenna nga yakwata bukwasi n'asika kutu ne bagula akatamu ne batandika obufumbo bwabwe genda omugyeyo bwebanga tebaabawoowa nga tebaabagatta genda omugyeyo omuwoowe oba omukuba ekidaala tewali n'omu agenda kuvunaana lwa nsonga si bafumbo batukuvu kale okumaliriza omuzindaalo gw'omusajja ono naye nage nti olwaliro lwe tusula wano fistina nso baana ababiri mukodomi wange ne mwanyinaze ebigambo mubimanyira mubadde mubiraba nze nwanye waldiwoze entale ez'ensi yonna nnyingi naye we nalaba kano kawookutuwaaka neŋanti ako ngenda kakuba mangu nkogoloze era kyomula ndakakuba mangu ne nkogoloza neŋanti nze ndi ku ddiini ndi ku buwangwa fe sitwagala kumala kgenda kutwala bbanga ddene tugamba nti kasita musiimagana nga mujja ne bw'ataalize mbaze nze mukodomi yalibadde mukodomi w'omuntu n'aligenze n'enkimala naye njagala kubategeeza agafa enabbingo ti olwaleero mu butongole tumaze okugaba Rema Namakula nga tumugabira Hamza Ssebunya Dokita.
Ndugula basituwaga la kuruwa nyo na wanu. Siri ya kuronda kubo. Ilaba wala mnjagara mulekerawe kore yoku balu onde kubo. Elaye naya gara ukuwa somu kazo wenge yeyo. Kwa dembe nebobo musanze makagoya aluza antiki mchara we. Gendo umujeyo umutuwaru umiwasisi. Kakaramu hawa womba nona. Womba umujeyoba. Kala mna mnyuanyi ngwa mkolo wakati kukenda mmaso na kunye esimu nyiji nyo gazite genzanga abama ulile vanji uvuli ya webasi viduwa wabweru ne wakubadenga chaba gendo kolo bache wade bagendo kola mundeyo yejibu kumiri mjeba teke doku kukola wante gende wano na walirizo kunonya kumunyuanyi aiza kakatende wabanyi bambaliga kasuku ngone yomu kwa wabakende kumukolo kunambuli lembera ya abama ulile vaisi viduwa patia ngawe kumizo tegira wano Ani gwe mwayi tamu okutegeza abantu ino kusaba accreditation kwanza na mnyonyo de ne mugamba usungu wange we bwabadde basosa abantu ne babagana wali kuchekera ino okuita kukagundi kanuke bakwerera mu abantu amasimu ekyobuma neri ne batugano tukayo obo kitegeera kati nabagereka abera jya ani ne bagala batusindi kire dala tuveewo ne mbagamba nti banaye mtu bale muko ku magezi naye babadde bakikoze bulungi nga like ene ana celebrity mukolongo bekwandi badde naye abali mu protocol bale mereddwa ddala ba bouncer n'aba amaje bale mebotegera bano ba mawulire muli mukolo aba mawulire baba wanti mutule wali era na mwanga ina mwanga kakiremba bana amalo mukolo guna ino kudamo yi atajja tu kana yeta ba mawulire bano be musindika be musindika wosegera chenga ne nyambala ba na ene chira chenya ka kalambo oyogereko ono bela kushoya aba mawulire bamba labo byo ruse balete dabantu okwekola ebintu ebyo aba mawulire abamba bamba atwadi mukola awo abalabadi mu bijini abasudde ko wadaka koti ngambo okalo tuna ka jini akala iko bulungi naka gata akalungi naka koti ne sati kale t-shirt naka mbuli amba abalabadi ku mikole iyo bebalete da abantu obago bakomikole najo chise okay cho kiba kuanda kuba kwa mauli de Betu tiyo tugambo mkolo kuchagena mumaso nga tufunafuna obusimu obwenye ulo obwogera kubera mbozi nga wakumundundu bambi netuogera kona abanywanyi wano wetuwayogere de kompozi ne Mathias Walukaga nga chigambi wa mbu yesa ono yaliko muninkini wa Rema na Makula ne maane wafuka ba mkwano yaki sensi nga gamba chamurumie chamurumie mukare chamurumie muko kare ko na ya gamba Rema chiyakoze yesi bide mukomera baya mazate rusungo na abisa mukamori na abisule bweru yali mukwano gwange era sali mukwano gwange ng'omuyimbi ebitugatta kuyimba nawe mwagaliza emirembe mu buvumo yagenze simumanyi kinnumamu nsenyiza okugamba nti njagala obufumbo bubeeremu emikisa aleme kuswaza nagjinga kubanga munaye maama wa buganda mulamba okujjako kye ndowooza kati Rema awo wagenze teekeddwa okuguma ate okusinga nazaaguma emabega kubanga segenda kumulaba nti ye mubisi nga n'abaana abawesi byonna ekolebwa newanamusalagamatu newanamuleta wanamukwako bajja belwenda ayina okuguma olw'ensonga ekyo kyeyeetaddemu ensi emutuwulidde erabe Rema ye mutambuze kati awo Rema yeetadde mukomera eritabangawo yeyeesibye mu kukomera ate ebisumuluzo n'abisuula